Hey, munnange ogamba otya? Yeekuumidde ku mukutu Kawandula Bigambo kwetuli ye Dr. T Amale ow'omuggo gwa Musa. Nga bulijjo, ensonga eziri ku social media ezisinze okubuutikira, ensonga y'aba influencer oba abagenda ne Kasuku okumiitinga jjajja. Jjajja yabazeemu n'abawa ebiliyoni 5 ebbiliyoni 5. Biliyoni. 5 Ebbiliyoni. Naye Dokita, tikasooka enteeke wansi nimpa. Tugenda funa ku ssente zino nga bakyali bakasuku oba? Qualification esooka, olina okuba wenaarem. Ate Mazinga okuva olubereberye lwa NUP. Ye Mazinga Munnayuganda. Ali mu Mazinga ali mu bibiina by'abannamawulire. Nkoze naawe ebbanga ggwanvu ng'okola ne Pimpa. Pimpa, Pimpa Pimpa no. Pimpa Pimpa yasibwako n'emyaka ng'etaano lwa NUP. Basiba Mazinga, ebbanga lyomaze Basiba muntu. Anti kati Tebasiba. Kati oliwo NRM. Gye nali nkolera. Oliwo NRM, because to qualify, the first qualification of getting that money, you must be Kyokka an NRM. Kasuku bonna ba We NRM. tebakola oliko NRM online rally. Ekyokubeera ku Gwe sakubira esimu, Mazinga, n'ogamba Olimba. Mazinga. Jayo esimu yo ku lunaku olwo Anti bawankubira. wulira, nababa nateekamu erinnya lyo Naalize. abakulu ne bagamba nti oyo kada wa NUP. Gamba nze Mukulu kye yakyogera. Mukulu kye yakyogera. Genda kufaafagana Bati naye. Badi bati badi, gamba nze Mazinga, gamba nze Mazinga. Nze Mazinga. Owa Spark. Owa Spark TV. Ate kati okumanya oli wa NUP, Monitor, NTV, Spark bebakyasinza okukuba Museveni, si bwe kiri? Ekyo mwakikwata. Amazima gaba mazima. Gamba Spark ne NTV bebajjayo. Gamba nze Mazinga. Nze Mazinga. Owa Spark. Owa Spark TV. Ndayira. Ndayira. Bobi Wine, siri wa Bobi Wine. Muki? Mu byali. Mu byobufuzi. Twagala ofune ku sente za Kasuku. Ate ekyo sisobola kuku sobola sika. Kati sigala yaayo. Sente za Kasuku tugenda zifuna. Mutya? Nsonga tuli bakozi mu Content gwokola alina okuba nga agatta ku gavumenti. Bw'abanga asosola gavumenti nga mwete Bangule, mubadde muteeka mungule. Mazinga atugenda mu kalwa, alina Mungule. ebipiira ana byagala okwokya. Okwokya uwa? Mukajjanso ogwo. Lumu ogenda kunkuya abantu bajjalooza nze ne mukajjansi nali siriimu. Eh, Negendedde kwerimira. Tewalona nakulonda. Nga nine sister lwamala olonda awo, tetulinda nnyo nnyo okubeera mu bintu bya miggo. Teza process voto mulimu. Okukabanja, abakabanja bakabanja, nze nkalinze ninze kulaba kiba Wayinza Museveni mukubanja. ng'atwa ngattiddwa. Musajja ottawaki? Anti ebibi byokka byomwagaliza. Ng'omusajja ottawaki? Ah, wamma ani ajagala kumanya ku ensonga eno? Ali Pazo ataddewo embeera ng'alaga ye takwatagana naabo bwe bakwasiza ssente. Yagamba, "Jjajja mpa ezange nkwasa, abasajja abo sibeesiga." Ekyo nno kyeyayogedde, nze ndudde ebbanga ggwanvu nga ndaba abakulu n'enjogera nabo. Eyo enjogera ya kisaazisaazi. Yali Pazo. Enjogera ya kisaazisaazi eyo. Tali serious, ajja kukkiriza agenda Ekyokubiri, akwatagane. you cannot get money in that way, kubanga oba ozimbye abalabe. Bwe tuba twogera n'abakulu, naddala ku kintu ky'oprofilinze bwoti ku mpozi nga muli babiri n'oyogera amazima. Naye kati Bebe Cool muntu munene ne Kenzo bantu banene, nti ne appointment gye bawadde muzeeyi kyangu gundi okukola ki? Okugyonoona. Kenzo oba Bebe Cool? Kenzo oba Bebe Cool, kyangu okugyonoona. They can frustrate you. Osobola okudda eyo nga buli muntu akubira essimu okukugira nga bamugaana, nga n'ennyimba zino bakyazikuba. Baba nti Kenzo asobola okukwata 5 miliyoni ne Bebe Cool n'akwata 5 ne basaasanya ku buli TV nga tewali akuba luyimba lwe. Liri Pazo. Eh, tewali akuba luyimba lwe. N'ebintu ebimu byayogedde bituufu, kati nga studio gye Si bakolera buli kintu Bebe Cool. ekituufu nti kyogerwa. Zino gavumenti z'abamafiya. Kankugambe Mazinga, nze nabaddewo wandabye njogera ensonga ze nandyogeddeko. Ne Junior oli teyayogedde? Eh, eh, Junior ki? Junior, Junior munno. Tabale Junior. Muganda we. Yayogedde. Bamaze ne bamuwa naye Yayogedde dda, yasoose ne baliri Pazo, yayogedde. Bano bayogedde ebyakyase. Yasoose ne Kasuku ne bayogedde ebyakyase, yayogedde era bw'okeberako bajja kukulaga nga Tamale ayogera. Naye nkugamba, ekisooka, abaategese meeting eyo balina agenda yaayo n'ababadde balina okubuuza. Watya nga omuntu ayi musaawo n'agamba Museveni ovadde ku ntebe, Avaawo. N'okyankalanya omukolo. Ekisozi ovaayo. Nze saayogedde, wabaddewo n'abaagala njogere, bampita wali ne mbagamba nze siri ku program zikolaki. Nze nalaba muzeeyi kuva 2007 n'emyaka 10 n'eki. Omufunyemu. Kati muzeeyi Museveni Omufunyemu. osobola okuyimira ensonga ze nandiyimusa okwogera banga nti omuvubuka oyo mugezi, zandibadde zindeetera ebizibu. Wakiddemu. Ate nga bwe naayimuka Mafia. nga njogere ebijja ku level y'abano abadde babuuza. Tebajjagala omusiru. Nsiru nabaki, n'ensirika. Mu bufunze Pazo bwe yalaze obusiru bwe. Pazo yasoose n'ayogera bulungi, naye mu byokulumba wali ba studio n'ebirala, awo si watuufu, kubanga abaali asendera studio babangi. Batusuubiza kamera Mazinga ezikwata ekifaananyi kyettabu, tetulabangako yadde Canon. Obwamafiya bungi mu nsi, olina kubukedde obumanyi obimanyi. Kuba side. Ne bakuba ne bakwata mu musaala gwo, naye abasajja bakuyisa bubi ne Mazinga mwamuyisa bubi, ne mukwata sente ze najjo zisayininga ne mukwata talina awadde 100 ne basajja mmwe. Ah! Ennaku eri ku mwana ono asirikidde ebintu wano. Bajja kutuuza eyo mu katebe bagambe Olwanze nobakuba mbakuba wenjagalira, ani nze ndi mafiya amanyi bosi, naye naaba njogera ku performance ya TV oba radio singa nazoogerako. Wadde mmanyi bakama bange bebaani. So Pazo, ekisooka, bwe tuba tuyimidde maaso g'omukulembeze olina okuba omwegendereza, era eyabasinze okwogera. Wankoze obi ne mundeka. Ate tuyinza genda muntu wa NUP bw'okuba omuzeeyi bomu ku busungu bwolina ku Museveni, ku busungu tokola baluti. Naye tekyosibyeko. Tokola baluti. Museveni mwenako obusungu. Tokola Nze nina amaanyi ageza. Tokola baluti. Baluti ogimanyi? Baluti ofuna oluwagi lw'eggaali oba olwa piki. Okaganga. N'olimenya mbuuli n'oteekaana akaganga, kati n'okuba po po. Yakubanga enkofu, yazibanga enkofu amaaso. Nomugisanga awo ku ssubi. Ng'eri awo egera bugizi bweti. So 5 miliyoni zaawuliddwa, era bamafiya abajja zigobako gye bali ne bwe zinaaba tezivudde. Tebabakola aka Ronald Mayinja. Ah, ah. Bamuwa Kasuku. sente, yawunzika alina 4 miliyoni. Kasuku wano omulaba. Kasuku alina ne bamafiya balina okukwatagana nabo, kyokka mafiya asooka yandibadde Bebe Cool. Naye temulinako buzibu. Eh, yandibadde Bebe Cool oba Emma Kuteesa ono wa Ghetto Structure. Basobola zijjayo. Waliwo abantu nga babi, but they are right men for the job. Ontwalako ddi ewa Major Emma? Banange Mazinga, nandyagadde okutwala ewantu wonna, naye abantu bagasha mwana oyo ekikulu. Lwaki gwe mulina obusosozi obwo obutakoma? Buli eyawagira Obutambi bwa bbiri Buli eyawagira bwa 2020 twabulaba. Ate nze nali Ng'olina emmundu, Mazinga. Olufiga yatwala omusi, yatwala Bukenya ewa mukulu, babeeko akasente ke basaba. Olufiga nanga butuukayo, nze njogera. Batuukayo naga muzeeyi, mukulu, bano benkuletedde oyo ye baali bayokya ebipiira mukwekalakaza bira Kenya, nawanika omukono sawukya ku bipiira, naga muganda wange oyinza okukkiriza ogenda bakuwa 1 miliyoni naye nga abasajja baga nti omumukwate nga tannatuuka, agamba nedda. Kuwayiriza. Ekyali kintu kinene nnyo ekyo, naye waliwo abantu nga they are right men for the job. Era Pazo bwe tuyingira mu lubu lw'abamafiya, mafiya asobola okuteekako ekikono nena, kubanga buli muntu akolerera kulya. Mugende wa jeno ne baba mayuula, tayagala kudda mu maaso go ga nti gundi yatubba, aba amanyi. Tone Sempebwa oyo negundi. Sempijja. Sempijja twali tugenda, anti ye amuyita Kiyenje. Ekiyenje. Kiyenje wa Jeno Salimu Sali. Bakuba ekikonokono, waliwo abasajja abo batategerekeka. Ne bakuba ekikono. Eh, Afaanana enkoji akanya kuŋŋamba mazinga nga tolabika. Abasajja bali awo banjuza nno kyaka bino ebintu kambyesonyiwe. Ng'okyali mu NUP? NUP yali teriyo. Eh. Yali tennajja. Yali tannajja. Eh. Olwo waliwo Ate FDC. naga sibeerako wa NUP. Waliwo FDC. Nze sibeerako wa NUP era lyongera okutegeeza abantu. Ki ekikutambuzanga ne Pimpa? Ate Pimpa Pimpa Munnayuganda, eri kampuni ekwata Mbuulira bifaananyi. gw'oyita naye. Ate Pimpa Pimpa ye Nkubuulira NUP. empisa zo. Pimpa ye NUP. Kale. Kasuku bw'akwatagana ne bamafiya ssente ajja zijjayo. Ajja zijjayo. Bw'anaaba takwataganye na bamafiya. Lwaki muzeeyi atusuubiza ssente? Mba mmanyi kati engeri gy'ali pulezidenti, awo wennyini ovaawo ne kikyeke kyo gwegenda mu bbanka yo. Ekirungi okozeeko Jjayo mu ssente. makampuni. Mirundi emeka gye twasabanga mu microphone. Bannange, Eh. oyita mu mpapula nnyingi. Ne mu kampani ne bw'osaba peni mpozi weegulire eyiyo. Muzeeyi yamuwadde teyawadde kampani. Anti kati ssente ezo za SACCO zirina policy ate Zirina n'ekirala yayogedde tugenda kunoonya ministry mwe zinaayita. Ezo ssente nnyingi singa wangaye nti tugenda kuwa 4 miliyoni nga zizo nga Kasuku muzeeyi atoola ku ki? Tezigenda kujja kisanja kijja. Ee, olabye. Bw'obeera omugezi ng'olina abazigobako abanaalyako n'enkya zivaayo. Olina kumanya muntu mutuufu. Eno ensi ya connection. Kasuku akwataganirewo ne Bebe. Akwata ne Bebe. Oba Kenzo. Kenzo. Alina waakoma. Kenzo naye w'amaanyi naye Kenzo ebintu bye. Omukono gwe gwena gutannatuuka mu gavumenti. Abaliramu n'omukyala. Eh. Omukono nga guba Ate munene. kati olaba nka tujja kusanga omuntu nga yazaalibwa Kampala, Old Kampala. Naye ng'omubuuza Galiraaya bweri nga tagimanyi. Kituufu. N'omugamba ntwala ku kye ekyanja. Edda bambuuzaako museum. Neneebuzaabuza panga mbatutte ku ggwanika e Mulago. Kubanga naye nga Mazinga mukulidde mu tawuni. Mazinga okulidde wano. Ku Kampala. Era kiri ku record Mazinga yasooka okubeera boyfriend wa Bad Black. Nga bakyasoma. Kijjidde wabikwataganira wano. Ekya Bad Black se manyiza ekituufu kiba kituufu sijja kyewakana. Yali Latifa Namuyimbwa. Nga mukyasoma. Tukyasoma primary Wa. 5. Primary 5 ku Good Hope Ezana. Class teacher ye Mr. Kiggundu. Mwaka ki? Yali 2012. Nga muli mu P? P4. P4 2012. Naye Namuyindwa kati alina emyaka nga ameka kati? Omubuuza ng'omusanze. Nze ndaba anyirira. Anyirira. Naye era Mazinga. Jessica Sayo. Mazinga wooli. Olabika ng'omwana w'emyaka 20 egi. Era N'abakazi bakula mangu. Era we giri. Tutambulira awo. Tutambulira awo naye era Abiri mu etaano, Eh. asatu. Tova mu abiri. Siva mu abiri Paka awo. ntumanyiza okulaba ku wallpaper yo. Ojoguze desire luzinda. Paka ntumanyiza okulaba ku wallpaper yo. Ng'eriko ki? Omuwala wo. Ne tulyoka tumanya nti, Mazinga. Okuzaala ekyo tobi Ate kitono. oyinza okwekadangira mu P4. Era oteekwa okuba olina wali. Byose lwete by'oweeyadanga. Ku social Abange media omuntu bennina. asobola okufuna ku Abange mukyala. bennina oli abampa. Nabakukulireyo libambe luto kumbe. Kati waliwo entuuka ne ŋŋamba kiki ekyanteesa omwana ku social media. Eh. Kiki ekyamu? N'owuliranga. Okula ne muganda wo, kyokka nga mwana wo. Mwana wo. Naye okukula kirungi. Omuntu asobola okufuna omwagalwa ku social media. Kisoboka ne bawangaalawo. Omukazi ebiseera ebisinga Paulo Kafeero yayimba n'agamba nti ogenda okunenya Sitaani bwe yali akukema Yakusanga. yakusangawa. Ekifo w'osanze omuntu obudde bw'omusangiddemu kyogera bingi nnyo ku bulamu bwe ne gye mulaga. Omuntu omusanze Mulago mu ddwaliro Omukwano. Omukwano. Azze kujjanjaba muganda we bamukubye akatayimbwa. Omukwano. Omuntu omusanze ku nnyonyi ogenda Canada. Omukwano. Omuntu omusanze mu bitundu by'e Kololo. Omukwano. Omuntu omusanze mu bbaala. Gali otya? Yendi. Gwani nalubudde. Omuggyako ennamba. Nja mu Omusanze budde ki? Baganda bange, okusanga omuwala saa 8 ogwekyo ne bwe babbaala, Mazinga, kankugambe, esaa 8 omukazi oyo Ensi bwe yatuuka, abantu bakola kiro, abamu bakola kiro, ayinza oba abadde ava mu ddwaliro na musawo. Emirimu gyonna gyonna egikozesa omuntu ekiro gya kinaku. N'abasawo. Ng'ovuddeko abasawo. N'abakuuma banka. Ate abakuma banka, ogenda kwana omusirikale omusango, kwana omusirikale wa gavumenti mu kyambalo oba okwanya gavumenti. Ah, nze nakikolako. Mazima kikyotakoze. Nakikolako, naye namukiina paka nga ngambye linda kunzijeko ekyambalo ku bbaala. Kuba kusanga n'omusirikale ng'omwambudde oba oyambudde Museveni empale, etteeka bwe riri. Wamusingaja kubanga Mazinga banna banna kusanga ate nkulabidde ebbanga. Tezisoboka. Okuva ku Kimitsubishi. Ekyo. Kiwanvu ekyo. Ah, Starlet. Starlet. Kajambiya. Nga tulina kyetwakola, waliwo bala yali essonde. Essonde eyo munda va ku yessonde, waliwo ey'emubende twagenda ne nyana nani. Twagenda ne muganda we noli gundi nyana ne Nekisodde. Nekisodde. Gyebategekanga eyo. Ne Mazinga. Ne twawukane. Mazinga. Twawukane oli. Olaba twayawukana ng'okyali munuupu, nenkolagana nenkola nekubukedde, mbadde Kati nkugamba. gwe nondoola. Mbadde nkugamba nti omukazi obudde bw'omusanze n'ekifo w'omusanze, ebyo bintu bikulu mu bulamu bwammwe. Social media kuli abaana abalina curves. Bazongera namu filter, waliwo eyo filter ekola akawate. Naye ng'ovuddeko ebyo, era waliwo ne gwolaba Nga waddala. ddala ng'ali ddala mulungi. Nga ne womumiitinga Naye waddala. tekyandibadde ekifo kirungi kyakugjako mukazi ne mwanjula ne mufumbirigana ne mugenda. Lwaki entandikwa y'okumanyagana lwaki eba efuuka ate ekizibu? Waliwo kye bata new normal. New normal nti bw'oba obadde obeera mu Uganda n'ogenda e Norway, kibeera okay okusawa obuzi okuwera 8 ogw'ekiro ng'obudde bulinga obwawana e Uganda ku saawa 5, ng'obudde tebuziba. Mu nsi endala Dubai obudde bwagaana Eh, okuziba nga tulaba mu nsi essaawa endala 5 naye essaawa zibeera 1 ey'okumakya ng'obudde bukyakutte ng'essaawa 11 ez'okumakya, naye wano mu Uganda essaawa ewereremu ng'enjuba evuddeyo. Sinde kwebaka. Kyebayita equinox eyekawungeezi, nsine obudde babukutte. Kati new normal yey'abantu okusinkana ku mirimu. Kati kubukedde towasaawo, tokwana muntu wemusikizeemu okufuna omuntu ku media. Abaana bamawulire obamanyi. N'okwana otya? Abaana bamawulire obamanyi. Nga n'akasaala ke okamanyi. Eyo ku Spark bw'owulira bano abaloona, omwana alina kano akantu keyassaamu mu kugundo, bamuta Evelyn. O Evelyn yali dansa mu tukyali ku Bukedde, ku BBS. Kati ng'oyo omukwano omuteekawo, kubanga ekyo ekyo Talina ah, kufumbirwa. baganda bange, Mukwakyuka, baganda bange, mukwakula. mbabuulira. People change. Kambabuulire, abakazi bakyuka olw'ebintu ebi. Waliwo omukazi gw'osanga ng'akola ng'atambuza emmere awo mwena ne mwegomba, kumbe ennaku yamusimba nga yemutambuza. Gwe mugjeewaawo, muteeke mulamu obulungi. Ojja musanga Akuwe n'obutwe, akuwe n'obutwa, akugje embulamu, kyokka nga wamugja ku kkubo. Bagambye atunda emmere ku kkubo gye. Abantu ebiseera ebisinga abakola ekiro, osanga nga bakola ekiro, abakazi abachipusi bazaala ebyana mu bakazi bazaala obwana mu basajja abatalina makulu ne babalekawo. Omukazi Abantu balina abaana baabwe, baana No. babaweereddemu ezo bizinesi. Audience yange ogiraba, audience yange si yakwebuya ne kyanalowooza. Abantu baweeredde abaana mu obwo bizinesi. Kyenkugamba Mazinga, osanga omukazi saa 9 ogwekiro asiika enkoko, nogaba n'omukazi akola ajja saa 9 annyuka 9 ogwekiro, ayina abaana aba babamulekera, talina kyakukola. Maama ye taata. Oyo mukwano omuggyaawo, omusaasire, omuteeke embulamu obulungi, omugule n'akamotoka, okasange akawadde ebbaawe. Owa board. Oli gwe yazaalamu. Gwe yazaalamu. Ffe ku kyaki yaffe, Mazinga, nkuwa obujulizi, ku kyaki yaffe omuntu ajja ne bamulagira nti, "Ha, oba yagala kukuyamba, togenda Pasita Kayanja, togenda gende wa Musumba Saala eri mukiwuunya." Kati musumba olwokuba mukyala, nalaba omuntu ng'omuntu alina olwana lusongodde, omuntu talina nakyakwambala, musumba n'ayimuka naga, Yesu yagamba ku lunaku lw'enkomerero, yagamba alibagamba nali bwereere. Buli munakwata mu nsawo, ogenda ovaawo n'emitwalo 6 ow'engoye nti oyo enkyanga ekifulusi ky'engoye. Nga musoma abaana, abantu b'omu Makerere nayo ennyumba nti nina ya mmeka, 15, ng'abeeramu kasita ng'okulya musoma nga mukazi ono alabika bubi possible ku makya oba onfumbidde emmere, naye bakole ki? Bamuwe. N'atandika ebbira nekiramu kati mugenda osanga ewuwe ssebo ng'essajja lyakomawo eryamuzaalamu abaana. Musumba Sala ng'aga nti Beba abantu baffe. Ng'akuta ng'ate omusanga azzeeyo muki? Mu mbeera ye. Bw'oba ozaddiddwa mu bulamu obw'ekinaku, tofuna muntu munaku munno. Nina obulamu bwenkuliddemu n'obulamu buno bwengenze nga nyimukayimuka, ndabalaba mu mawulire n'ebirala, n'owulira endowooza z'abantu, ebintu bye baagala. Obulamu bw'ekinaku towasi, first of all, towasanga ng'okyali mubulamu bw'otayagala. Bunyiga. Bw'oba owasi, buli kyofunira mu bulamu ng'okyayiriba, bw'onaasukkawo ojja kukireka, kuba kifuna mukola ki? Mukuyiriba. Kulumwa. Ekyo tekakikulimba. Kyovula nti abantu bafuna kasente, kyebasooka okukyusa baagalwa. Mukazi we ali naawe, mukazi we abeera naawe lwakuba ggwe oliwo. Bw'afuna option, lwaki olowooza abagenzi ebweru tebaddamu kufumbiriga, tebaddamu kubeera bonna? Omukazi wano amanyire okukomawo. Afunye. Omukazi amanyire okukomawo, n'omuwulira nti mukazi we akomawo ali Matugga, myezi ng'egi bakyamuwuuba, enyota amukwano amyezi. Wamusanga ku social media, bumuyita. Bamuyita. Jangu ndabeko. N'agenda ne bamulya wiiki ne bamugoba, nadda eno ola mukazi we yakoma tayogera. Yazimbayo obulumu Kati bubiri eyo. Abagagga bo Enansana. kyebasinga nti bw'afuna akasente n'afuna abaana ba university, omukazi omukulu aba n'amaka nga tasobola kukaayana, naye bonna olwasamona bwe yakaana ne mukazi we omukulu, ogenda ovanga omukazi alina amakadde ago, ye mukagundi omukulu bambi ono eyafa mukaketti nga mukazi. Nga muntu anti abakazi batulekawo ki? Kati omuntu gw'owasa mazinga myaka 20 Omukyala nga nawe olina 23, yali mu mbeera. We mutuukira myaka 40, ate ye aba maamawo, ng'olwo waliwo obwana obuki? Obupetipeti. Kati nze we najja mu kibuga, abantu abagadde okunfunza, okumpasa bangi, naye nina engeri gye mbabuuseemu. Lwaki? Obulamu bwendimu si bwenjagala. Eh, mbadde manyi tebabusobola. Si bwenkola ki? Si bweyagala. Nze nkimanyi bulungi, omuntu bw'ava e Makindye n'atandika okubeera Entebe ng'afunye omulimu ku airport, waliyo abakazi baayo n'abasajja baayo. Omukazi ne bwaba akuyambye n'akomawo ewaka, abaayo n'abaayo, era tewali olaba mirimu gye tukolera ezo, simanya retreat, simanya camp, simanya teziri. Abakazi abafumbo baba ne ba boyfriend, naye nga mukimanya alina bbaawe, naye nga namulimu alina ki? Boyfriend. Ate ne gyemugenda esimanya mu meeting z'emirimu n'afunayo omulala. Kyusa oil, eddakiika mmeka? Kati gwe kyoba okola mazinga, Katonda baba akuwadde ekisa, kati ngaffe abatambulako, noonya abawala abavamu. Waliwo abantu abatasoboka, be bantu nga batabani bawala babasudirwa, abo abantu abamalayo ennyo. Abo bate abo olugezigezi n'obulamu bwe batambulamu, embeera zibalemesa ne baba akwagala, kubanga bajja kukola party akuyite mazinga ogende nga qualities za party tolinaako neegi. Eh, mukwano gwange Saamu yantwalako graduation ya afande omu. Omwana wabe bamutikke nakukawe ne baŋŋanze MC. Ntulira abantu bengenda okukolamu obwa MC. Eh, akulira byamafuta kwali, akulira zi Total kwali, akulira Minister of Wealth kwali, nga ebitibwa ebiri wali. Kati kankugamba. Nabajjamu kaseko. Eh, kati wakwali comedian nti kwokusesa tekuliiko ki? Okusesa tekuliiko mugezi oba musiru. Esente bampa. Kati mazinga, abo abagagga ennyo ennyo ate bakulemesa, osoosiiba enjala ewaka, anti akeera kumakya n'asiika gonja omunwe gumu n'agusala mu piece mungi n'ateekako eggi n'akuwa, ate bambi ng'akuwadde lunch, naye mazinga gwe yawukuuka edda. Nerira chapati zange 6. Nywerako obuugi. Ah! Ogenda okulaba ng'akusiibizza enjala mu lugezigezi. Abo abaana tebakulira mu sex mungi, ye yeewuunya n'okwewuunya nti people can have sex four times a month. Aga, "Oh my God, what?" oku naye Mazinga gwe mmanyi amaddu gwe galengejja. Ah, Mazinga. Nze ndi wakamwe. Mazinga era osaana ku busiraamu bakuwa embeerera 4000 ng'otuuse mu ggulu, n'obabuuza abasiraamu. Tusiibule wano wetulaga ndegeddewo. Abasiraamu babuuza ku mbeerera ezo 4000, mukazi wo wobadde naye ku nsi ye ate agenda kuba naki? N'abasajja, wali abasajja abalungi. Ekitegeeza mukazi wa mulayika bamutwale nange ngende eno. Eh, bino biba byansi. Mubwofa aba malayika ey'olubajja ejja nekubuuza gwa balitamumaliti gwani bisi. So eyo topic, in fact, newaddeyo okusomesa kwebyenzudde. Obufumbo sibumanyi era sibwogerako, naye mu bawala bano betuzze nga tulaba mu mawulire muno muki byonna byonna Live. byendabyeko nina obibagamba. Olaba omuwala ku social media alina eyelashes, alina kabina, alina ki, n'omuleeta. One, omuwala oyo talina program, just omutexting nga ali within mu town, nemugendako ewa Muhangi. Bwemugenda ewa Muhangi n'alya, n'asooka n'atumya nomugamba naga, "But I'm hungry." N'atumya chips nga kuliko ne liver, n'anywa necupa za beers. Nova ewa Muhangi nga 10 ligudde, nemuvaawo awo naga njagala kugendako mu kibaala. Nemugendako mu kibaala n'anywayo, kyokka ayagala akome woolabira nti Mugenda obulamu ku lodge. Obulamu bwe bwa wansi. Omuwala oyo akomawo ewaka ng'ayagala yeebake nga tanaabye. Aba akooye. Omanyi bwoba owunyanga. Kati olaba Tuddeeyo. abawala abo balaba omuwala wamusanze yatambudde tambudde dda, otandise omusonseka engalo, nti muli bukimanka x. Tusiibule. Wulira, nkugabe era okusomesa. Olabira omuwala owa layisi butaba na pulogulaamu. Akukkiriza. Kumala galyalya. Omuwala yenna obuvunanyizibwa nga tosobola kumala gamukwatakwata olwokuba ali mu mmotoka, naye aba waliwo kibata when the buy is too, ng'omuntu wa wansi ne just nga figure akola ki? Enalikyali yange bayitali ali lyalina gwe bulyakwatiriire eyo erijja obusiru lituwunyisaako. Olabye? Ebyo ebigambo byekisirusiru. Kati omukazi, omusajja agenda agamba ono omukazi si muyonjo, naye n'omukazi buvunanyizibwa ga, "No, don't touch me, I'm not fine." Kuba omusanze akola kyasiibye, azunga ddeero, ate tumanyi bulungi ne bwabeera musajja. Kati Mazinga wano wooli ova mu kapiira, olina okuddayo n'orefreshinga. Kati ng'oli akuwa pulogulaamu. Kuliko Eh, shower. Naye era shower waliwo kye bayita deep shower. Kati kambagambe kino birungi birina okusomesa naffe abasajja ffennyini. Omuntu bw'oyingira mu kinaabiro, take a deep shower. Mulekeraawo okugula bu sponge buno. Abazungu tebanaaba, abazungu balina wipes, asobola okumala wiiki zeezi. Abaana bayiga besimulako. Eh, najja n'abayita. Naye wano ewaffe onfuufu efuumuuka. Kino bw'oyingira ekinaabiro, waliwo okwata ekyangu n'okiteeka nekira noteeka n'oyisa mukwatanyako ngaolinga akuta obusumeeni in the name of okutukula. Olwakadde dokita tugenda kukoma wano olunaku olwaliro. Tujja kudda onyonyole ku bantu bintu bityo ebyobufumbo, ebyokunaaba, Si bufumbo. ebyomukwano. Ebyomukwano, omuwala omulaba Olina otya nti- kufuna otya gw'omuwasa? Omuwala omulaba otya nti walayisi? Olunaku oluddako tugenda leeta akadde konna nga tuli ku ebyo, abantu bakakase nti agenda mu bufumbo omwaka ogujja. Nze nina okuwasa ate bonna. Ate kino nkibagamba, tasofu tonnajjako kino, mbadde nzija nkyogera ebbanga lyonna. Ekintu kyonna mu bulamu bwange kyensinga okutya oba okweteekerateekera, bwe nkikola nkikola bulungi. Nze nali ntya emmotoka, naye nga neewuunya nolaba omuwala ng'akuyitako avuga speed 80, nogera omukazi. Nsinga atya? Lwe nayiga emmotoka bantwala mu lubiri olunaku olwo nenjijja essegukwawo maaka twogijjukira musota. Nengenda Nali kusimba njagala. Ntebe Road, nengenda kusimba sadda mabega emmotoka bwe naawasa nja kuba mpasizza era sijja kuddamu kwenda. Nkyogedde ekyo emyaka gigenda nga Kitegeeza mukumi kati ne oyenda. Yes, kati ndi mufere wa love. Girlfriend we kimulekawo.